Isaye, your name is a game changer. To you, yeah, wherever I call your name, you make a way. Your name is a game changer, Jesus. Your name is a way maker. To you, yeah. Hallelujah. Wherever I call your name, you make a way. Your name is a way maker. Yeah, your name is a game changer. To you, yeah, wherever I call your name, you make a way. Your name is a way maker, Jesus. Your name is a game changer. To you belong all power, Jesus. Wherever I call your name, you make a way. Your name is a way maker, Jesus. Gamba Mukama, go kube kuba watali kubo. You are my way maker. You are my game changer. You are my Alpha and Omega. You are the Almighty God. I worship you. Gwe Katonda anyweza amagenda gange. Katonda ampanguza. Katonda akola ebyewuunyisa. Katonda atalemererwa. Katonda atajjulukuka. Oli mukulu Mukama. Oli wa kitiibwa ssebo. Oli wa njawulo Taata. Kyenvudde neewaayo gy'oli. Mu linnya ly'omwana wo Yesu. Nga nsaba ekisa kyo leero ozze bujja obulamu bwange mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda abeera omulamu. Onkubire kuba watali kubo. Okyuse olugero lwange Mukama. Okyuse amagenda gange leero. Onyweze amagenda gange gy'oli. Omukono gwo ogw'amaanyi gumpanirire. Ekisa kyo kinsobozese. Ndabe ekisa mu maaso go, ayi Mukama. Mpangule mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda abeera omulamu. Kubanga ayi Mukama, erinnya lyo bwe bulokozi bwange, nga bwe kyawandiikibwa nti erinnya lyo kigo ky'amaanyi, abatuukirivu mwe baddukira ne bafuna okubeerwa. Nange neewaayo leero, nange neewaayo gy'oli, era nga nsaba ekisa kyo n'omukono gwo ogw'amaanyi gumpanirire, ayi Mukama. Guntwala awo w'olokolera ababo, guntuusa awo w'okwatibwa abalala ekisa, gunywereza awo w'owanguliza abalala. Mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda abeera omulamu. Mukama gwe okube ekkubo eritali. Ne Katonda anyweza ekigambo kyo. Gwe Katonda obulokozi bwange, gwe Katonda amaanyi gange, era Katonda omwesigwa, Katonda omulungi. Oweebwe ekitiibwa Mukama. Ogulumizibwe Kabaka wa bakabaka. Otenderezebwe Katonda ow'ekisa. Ogulumizibwe nannyini eggulu n'ensi. Oli mukulu Mukama. Oli wa kitiibwa Taata. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Nina kusaba otuleko katono. Mukama yeebazibwe nnyo. Twebaza Mukama olw'olunaku lwa leero, lunaku lwa dedication. Twaliteekateeka, twali suppose kuba nalwo mu Sunday esooka mu mwaka, naye Mukama n'atatusobozesa olw'obuvunaanyizibwa obw'enjawulo, naye ne tugamba nti ekiseera kya Mukama kye kisinga, ne tusalawo tubeere ng'ate tusisinkana olunaku lwa leero. Ku Sunday baŋŋamba nti mwayiga ku kigambo dedication, era ne mukitegeera nnyo okusinga omuntu omulala yenayina bw'ayinza okulowooza. Era ne twebaza Mukama kubanga ate atukomezzaawo okubeera dedicated mu maaso ge. Dedication kye kiki? Dedication
dedication mu Luganda kitegeeza okuwonga. Dedicated okuba omuwonge. You are dedicated. Nti wawongebwa, waweebwayo, wakyusibwa. Kyekitegeeza. Era ekigambo kino dedication si kugamba abantu abasinga obungi balowooza nti ebintu bimala gabaawo. Nedda ebintu tebimala gabaawo. Buli kintu kyonna kyolaba kirina ensibuko yakyo. Kabuba obulwadde bubeera n'ensibuko. Kabuba obwavu buba n'ensibuko. Wabeerawo ekintu. Osobola okusanga omuntu ng'akola okusinga bw'alowooza. N'akola okusukkuluma abantu abalala. Naye ne yeesanga nga asigadde mu bwavu. Ne yeesanga nga asigadde mu buyinike. Ne yeesanga nga asigadde mu bulumi. Lwaki? Nti waliwo ekyakolebwa edda nedda. Kye yamanya oba ky'ataamanya. Oba kye yamanya n'atakitegeera. Naye nga kino kye kisalawo amagenda ge ne bwe gabeera nga kye kisalawo obulamu bwe. Kati ekigambo kuwongebwa si kye kimu ku bintu ebiri common ennyo. Newankubadde nga ffe abakulidde wano tukimanyi nti abantu bawonga. Abantu bazimba amayumba. Ekintu kyasooka okukola kwe kugiwonga. Era agiwonga ekyali mu musingi n'asala enkoko. Bw'amala okusala enkoko n'atuuka ku kusereka n'alyoka asala embuzi. Eyo dedication. Kitegeeza nti no kati ngenze ku level endala. Naye embuzi gy'asala n'enkoko gy'asala tabisalira Katonda, abisalira mizimu. Era bw'abanga abisalira emizimu gino gibeera giweereddwa obuyinza ku nnyumba eno. Buli kintu kyonna ekirimu gye giba gikirinako obuyinza era gye gisalawo. Era abantu bonna abasinga obungi ffenna twazaalibwa mayumba mawonge. Amayumba agali dedicated eri emyoyo emibi. Mwe twakuzibwa nga tufugibwa wansi w'omwoyo omubi. Emyoyo egyo gitata n'amagenda gaffe. Kubanga buli muntu yenna azaalibwa ku nsi Katonda yamuteekerateekera amagenda. N'ebiki ebituttira amagenda nti empongebwa gye tuwongebwamu yeesalawo amagenda gaffe bwe gagenda okubeera. Era osobola okusanga omuntu nga mugezi nnyo, nga mukalabakalaba, nga mukujjukujju nnyo, naye nga mu bukujjukujju bwe waliwo w'atasobola kugenda. Lwaki? Nti waliwo limits ze baamuteekako. Nti emyoyo gino gye batuteekako giba n'obujja, giba n'obutayagaliza. Kati olwaleero abasinga ku ffenna twali tuwongeddwako okuyita mu byogero, ne tuwongebwa okuyita mu okuyita mu nnyimbe. Emmere eyo gye twalya mu nnyimbe, emmere eyo gye twalya nga mu nnyimbe ebeera mponge. Emmere yonna gye bateekako empogola ebeera mmere ya mukasa oba mmere ya balongo. Kubanga mukasa mu Buganda gwe mwoyo ogw'abalongo. Eyo story empanvu nnyo. Kati omwoyo ogwo bw'obanga togusembezza bagamba nti emmere tegenda kujja. Era bagamba nti abaana bazanyidde mu mmere. Tebasobola gamba nti mukasa emmere yagizanyidde. Bagamba abaana bazanyidde mu mmere bebaani be balongo. Era ekigambo ekyo kiviira ddala ku mwoyo guli ogufuge omwoyo guno gutambulira mu ngo. Era bwe baba bazimbye essabo bateekawo akasabo ne bateekako n'ekifaananyi ky'engo. Osobola okusanga abantu nga balina amasabo mangi nnyo, nga waliwo essabo eddene nga waliwo n'obusabo butonotono, akaamuwanga, akagundi, kubanga waliwo emizimu emikulu n'emizimu emirala egivunaanyizibwa mu buweereza obw'enjawulo. Kati mukasa si gwe gumu ku mizimu emikulu, gye emizimu emirala ndi departmental leaders nga gwo guvunaanyizibwa ku balongo. Kati ogwo omwoyo ogwo bwe bafumba emmere ne bateekako empogola, kitegeeza nti bamaze okukwata ekijjulo kino ne bakiwonga eri mukasa. Nti kitegeeza emmere erina okujja lwa buyinza bwe. Na buli agiri ateekwa kubanga avunnamidde wansi we. Era nga tebannasosootola mmere, kibasooka okukola kwe kumenyaamenya empogola okuwa abantu bonna oba ogyagala oba togyagala. Era abamu bakugamba n'okugamba togikoza, kubanga bw'onoogikoza oyinza ogirindiza n'otagirya. Oteekeddwa okugirya. Okiwulira? Wano ne bakibuzaabuza kiraga obumu. Kati obumu lwaki mwafumbye guno omuwumbo tegutumala. Buli muntu agenda kugulyako.
n'ebintu ebirala. Kakati ekintu kyonna kyovalaba nti nno buli kintu kyonna kiriko ngo, balongo, naalongo, saalongo, olw'endagaano eri okitegedde ekyo. Kakati era ne ffe bayibuli etutegeeza ne mu bayibuli tulinamu abalongo, tulinamu kale abaazaalibwa ababiri, naye bayibuli tebayita balongo, n'ey'oluzungu tebayita ba twins, naye ebayita buli muntu emuyita linnya lye. Era bayibuli tugamba tugundi n'azaala abaana bameka? Abaana babiri, omu n'amutuma Esawo, omulala n'amutuma Yakobo. Era erinnya Yakobo teritegeeza mulongo, teritegeeza kato. Erinnya Esawo teritegeeza waswa, tekiriyo, tebakubuzaabuzanga. Liina amakulu, buli Jacob litegeeza supplanter, ate Esawu kitegeeza the hunter, tekitegeeza. Kati ffe abaana ba Mukama bye bintu bye tuzze tukuliramu nga tetunaba kukyuka kudda eri Mukama. Bwe twalokoka twayatula bwatuzi bulokozi ne tuyingira, naye okumu mwe twayingira twali tuyina okubeera surrendered eri Mukama, nga tuwongebwayo, nga tuweebwayo eri Katonda. Kitegeeza nti tujjibwa eri amaanyi gano amala gye baali batuwonga, tusobole okuba nga tuwongebwa mu maanyi ga Katonda. Era singa bakuwonga oba bawonga ekintu kyonna, keeba emmotoka yo, era mulokole togulanga emmotoka n'ogivuga nga togireese kugiwonga, kugidedicatinga mu maaso ga Mukama. Ekyo abasamize bakikola era bali faithful mu ekyo. Bw'agula emmotoka asooka gitwala Masaka, ewamutuula ku mazzi Mogoocha, bw'atuukayo eyo n'alyoka agiyiira omusaayi, ne balyoka bagiwagika mbu bagizizika, sole bagigema, n'eryoka etta abantu okubamalawo, n'eryoka esaanyawo abantu, kubanga omusaayi guno gwe bagiteekako guba guclaiminga sitaani takkuta ne bw'omuwa ssaddaka ezifaanana zitya. Kyovala nti omuntu bwe bamusaba akakoko leero, enkya bagenda musaba mbuzi, enkya bagenda musaba nte, luli bamusabe muntu. Bwe batyo bwe bagenda nti otuuka ekiseera ng'omusaayi guno tegukyamumala, kubanga ye mulimba okuva ku ntandikwa. So nga tugenda ku dedication service, nga tuli mu dedication service yaffe eno, oteeka okutegeera kino ky'oyingiramu kifaanana kitya, ekigenda okukolebwamu kiina makulu ki. Kirina amakulu nga dedication zonna bwe tusoma mu Bayibuli, dedication za Katonda, si za bantu, si za mizimu. Sitaani yakoppa bukopya bya Katonda najja biyingiza mu sisitimu ye. Kati abantu abasinga obungi bwe twogera dedication baba balowooza nga ababazizaayo mu nsi nno. Era wano tetugenda kusala mbuzi, tetugenda kusala nkoko yadde ente. Tetulina musaayi gwa kirala gwonna gwe twetaaga musaayi gwa Yesu. Omusaayi ogwo gwa Yesu gwe gugenda okutunaaza n'okutulokola. Era omusaayi gwa Yesu gwe gwokka ogulina amaanyi okuwangula buli musaayi gwonna gwe baali bakuwongamu. Gwe gwokka ogulina amaanyi. Omusaayi gwa Yesu gwogera, nagiri emisaayi nagyo gyogera, gisigala giclaiminga. Tusabidde abantu bangi nnyo nga tubasumulula okuva mu buwonge bwe babawongamu, naye nga emizimu giclaiminga gigamba ono baamutuwa. Naye nga tojjukira ddi lwe baakuwaayo, naye baakuwaayo nga tomanyi. Nina omusumba gwe twasabira. Omusumba yali mwana muto nnyo, Mukama yamuyitanga muto. Mu buto bwe Mukama n'atandika okumukozesa, naye waaliwo ekiseera kye yali awongeddwamu nga jjajjaawe azaala kitaawe yamuwaayo. Ekirungi nti jjajjaawe yali naye amaze okulokoka, naye nga yeerabidde endagaano gye yalagaana n'amaanyi ag'ekizikiza, ng'agambye nti omwana mutabani wange, omwana gwalizaala alisooka omulenzi, oyo bajjajja mubawadde. Era bw'awezanga emyaka 19, kubanga ono yali akyali muto, naye bwe yaweza emyaka 19, esaddaaka lwejja okola ki? Lwejja okubaawo, mukole kyonna kye mwagala. Oba mumusuula ddalu, oba mumusuula mu accident, munywa omusaayi, nze mukoze ntya? Muwaddeyo. Omwana ne bamuwonga nga tannaba na kuzaalibwa. Ne Katonda yakikola ku Isaaka. Mulizaala omwana muli mutuma erinnya ani? Isaaka. Samusoni muwonge. Abo be bantu abawonge betuze tusomako mu Bayibuli. Samusoni muwonge. Mukama yagamba nti mulizaala omwana wa bulenzi, muli mutuma erinnya lye Samusoni. Oyo yalirokola Isirayiri mu mikono gy'Abafirisuuti. Then ne tusisinkana omusajja omulala gwe bayita Yokaana. Yokaana is also a dedicated child. Naye muwonge. Aga mulizaala omwana, muli mutuma erinnya Yokaana. Ekyo Katonda
akyogera ne Elizabeth mama wa Yokaana. Bw'amaliriza okukyogera agamba Zakariya taata wa Yokaana eyali agenze mu watukuvu wa watukuvu okusaba, kubanga kabona asinga obukulu yagenda ngo omulundi gumu mu watukuvu wa watukuvu okuwaayo essaala z'abantu ba Katonda. Era yabanga yeetukuzza okumala ekiseera n'ayingirayo, yagendanga n'olujegere nga lumusibiddwa ku kugulu nga lufulumira ddala ebweru. Era bwe yavanga ne mu mukono gw'omulala yakwata yagendanga n'ekide. Kati bwe yatuukanga eri bano baawuliranga ng'aluddeyo ekiseera kyalina okumalayo nga kiyiseeko nga basika olujegere luno. Bwe basikanga olujegere ng'akoona ekide, bwe yakoonanga ekide ne bamanya nti akyali mulamu, ne balinda era ne balinda ekiseera. Era bwe basikanga olujegere n'atakoona kide, ne baddamu ne basika n'atakoona kide, nga basikayo era ogenda okufulumya nga bafulumya ddambo. Kitegeeza mu maaso ga Mukama abadde tasaanidde, abadde tatuukiridde, era n'afiirayo. Kubanga bwe agendanga mu maaso ga Mukama nga tatuukiridde, kubeerawo kwa Mukama kwennyini nga kukujjawo ng'ofiirawo. So bangi bafiirayo. Kati omusajja ono Zakariya yali ali mu maaso ga Mukama. Mukama n'amugamba, yatwalayo ssaala z'abantu Katonda yayamukula ye, n'amugamba nti nkuwadde omwana. Omukazi Elizabeth ayogerwako yali wa myaka 8 nga bamaze n'omwami we talina mwana. N'amugamba Elizabeth agenda kuzaala omwana wa bulenzi era muli mutuuma erinnya Yokaana. Ne Elizabeth nga bakimugamba, kati bw'atuuka eri awakana abuusabuusa ekigambo Katonda kyamuwadde, Mukama okumusaasira ennyo n'amuziba omumwa. Agenda okuvaayo bakuŋŋaanye kabona ababuulire biki Mukama byamugambye nga omumwa tasobola kwogera. Yokaana agenda, Mukama n'amugamba togenda kwogera paka omwana nga amaze okuwongebwa. Nga amaze okuwongebwa. Baawonganga abaana bano okumala ennaku 8 era ne bakola ne circumcision. Ffe tetukyakola circumcision, tetukyagikola kubanga omusaayi ogwa Yesu gwayika. Eri circumcision yali saddaaka eyakolebwanga ku lw'endagaano gye wayingirangamu ne Katonda. Era buli muntu eyalinga omukomole ng'ali mu ndagaano ya Katonda, Kristo bwe yajja omusaayi gwe gwazuulwa nga gwa muwendo gwokka ogusobola okulokola abantu, kubanga omusaayi omulala gwali tegusobola kulokola abantu, ne saddaaka za circumcision nga tezisobola kulokola abantu. Kati era olwaleero bakireese, sitya kyogerako, bakireese ng'akabonero ak'obulamu. Nedda tebakulimba. Ekyo si kyekyoka ekisobola okutaasa, kubanga bagamba kubanga obulwadde simanyi omuntu nga bamukomodde abalina risiki ntono ez'okukwatibwa obulwadde bwa siriimu. Bannange siriimu assa abantu, nattiramu n'abasiraamu abakomole, nattiramu n'abagisu abakomole, abasse n'abasaanyaawo siriimu. Ekirala, abantu abamu abagenze mu bifo ebimu nga bagenze nga ku byobulamu, bagenze okubasaddaaka bakomekereza bawadde bukoofiira. Ogenda okumusonze, nina mukwano gwange yagenda bakola egundi y'ekikungu ey'okukomola, bagenda okumaliza bawadde ssente ne bukoofiira nga bafuuse basiraamu. Ne tubonaabona naye okumubuulira enjiri ey'okudda mu Mukama. Mukama tumwebaza nti yabivaamu. Naye nga yali akyusiddwa lwa kukomolwa bukomola, kubanga eno ndagaano kiriko endagaano tekikomaawo. So dedication kikulu. Ono omusajja ono omwana yali muwonge ng'agenda kukola emirimu gya Mukama era n'ateekateeka ekkubo ye Yokaana. So dedication kitegeeza okwawula ekintu ne tukitukuliza Katonda. Era ne Sitaani naye bamwawulira ekintu oba omuntu, bayinza omwawulira ennyumba ne bagiwonga. Era kyobalaba nti nno olwali tusabidde amayumba mangi nnyo agaali gaawongebwa eri emizimu, ng'emizimu gigoba abannannyini gyo mu nnyumba kubanga balokose. Mu kulokoka bagiddukako ne gigamba nedda, ffe mwatuwongera ennyumba eno, bwe muba mulokoka temulina kubeera mu nnyumba eno, ate ng'ennyumba y'abantu si ya mizimu. Era mutuweebaza Mukama olw'omusaayi gwa Yesu ogutuwa amaanyi okugenda okukiriyalinga ebyo byonna ebyakolebwa. Kubanga kyawandiikibwa nti Yesu kyeyava alabisibwa amalewo emirimu gy'omulabaani Sitaani. Obulamu bwaffe bonna buzze bubonaabona lwa kintu kimu, dedication ze baatukolako.
ebirooto ebyo byonna byolota gwe tolotangako birooto bikuwa magenda olota birooto byakuzza mu kyalo olota ofudde olota ogudde mu accident olota abasajja bakugoba olota abalalu bakugoba olota ogwa mu nnyanja olota mbwa zezikugoba olota bitategerekeka lwe weebase n'olota ebitegerekeka ng'obyerabira lwaki sitaani agamba nedda toteekwa kuva mu maanyi gano baakunkwasa nina ennyumba gye nasabirako erisayidizeeyo komamboga bayitayo Sekanyonyi eri ennyumba yali ya mukungu wa gavumenti naye omukungu ono yali yawonga ennyumba eno nga ne mukyala we tamanyi mu kuwonga ennyumba neefuuka ekizibu abantu bano nga bamaze okulokoka emizimu ne gitawaanya abantu bali emizimu nga gisobola okujjira mu mmese ne gijja ebisumuluzo mu luggi nga mwabirese mu luggi ne bigijjamu emmese nedduka n'ebisumuluzo ne munoonya ebisumuluzo ne bibula ne mumala ennaku nga temulina bisumuluzo mu nnyumba ne olusi ne bikomawo ne mubisanga ebweru oba ne mubisanga mu siiringi abaana nga baba bagenda okusoma ku makya bagenda okujanga onagamba nti abaana bagende banaabe bagenda okumaliriza okunywa caayi babateeke emmotoka batwale ku ssomero ng'ensawo zaabwe zonna ez'ebitabo tezirabikako ne bazinoonya ennyumba yonna olusi bagamba tutuleko mu siiringi okutuuka nga tewali n'omu gwe basuubira kugenda mu siiringi baazisanga nga mu siiringi ki ekyazitutta emmese ng'enzigi zeggala zokka enzigi ne zeggula nga muyinza okuba muli awo mugenda okuwulya pa olwo lweggadde oddukwatako nga lweggadde nga mulimu amaloboozi mulimu abantu abatambula muli eri abaana nga babeera ku maama waabwe be bati maama we yatuuka ekiseera n'aguma nga takyatya mizimu egyo naye ng'alwana ng'agamba kisinga okuneeralikiza be baana bange abaana embeera ebatiisa baŋŋamba n'okuŋŋamba mami wano tuveewo okiwulira naye we bagamba nti no kati waliwo lwe babaggalira mu kisenge kimu bonna mubadde muli mu kisenge kimu oba mulina kyemukola emmese nejja ebisumuzo gyebijja n'ebireeta neggalaweku kati mukama abayamba buyambi emmese neekomawo neggulawo neesuulawo ebisumuzo netambula negenda ne bwe bazitega obutwa ne bwe bakola batya ne batugamba twasulayo ennaku 2 niye olunaku lwe twagenda nga twakatuuka bwe tuti ekisenge kyaffe kyokka kye bataggala ebyabwe byonna babiggala basuula mu ddiiro ffe kye twali tutadde ensawo zaffe yokka gye bataggala mukama yeebazibwe nze bansuzaako mu nnyumba emponge nga baagiwonga eri emizimu nga nabo batyo gisulamu gwe nagenda naye ennyumba yali ya bisenge 2 ng'erina eddiiro limu mumanya ezo ennyumba ze bazimba nga ya wakati bweti eno kisenge neno kisenge kati lino ddiiro kati ne batuwa ebisumuluzo ne batugamba musumba ogenda sula eno onagenda sula eno kati nali nkooye nze gwe mulaba nga nakatandika okuweereza sisulangako na ku double bedi ne banjalira lidabo bedi liva kuno yinchi 6 ku 6 kuli efaliso nendyokangwa kuli nebaka nebambye n'okwebamba bwenti neŋŋamba mukama ng'oli mukulu ng'okola ebyekisa ngeno sitani za nkongoza bigere kati ekiro ekyo neebaka naye enkeera mba neebase ono nakonkona neambuuza kiki oyagala kintya nze eri ntiddeyo sigenda kusulayo eriyo ebintu byesikola ki byesitegeera ne mubuuza bintu ki okutuukayo nga sirina kyendaba naŋŋamba eriyo ebintu byesitegeera nina nze byendaba ne mugamba nti jangu naye leeta omufaliso gwo oguteeke wansi naye bwe bukya ku makya ositula omufaliso n'ogukola otya n'oguzzaayo eri ng'agamba kale nga bukya nga batubuuza mwasuze mutya twasuze bulungi tewali buzibu nga tusaba kati enkeera nga ŋŋamba ne wansi sikola ki sisulawo tusula ffenna ku ekitanda kigazi bannange nze bye nasuzeeko ekiro sibiddamu nengamba omuvubuka ono abadde ki ne mugamba omanyi sula kale gwe sula ku kitanda nze kansule wansi mba sinaba nakwebaka kino mbabuulira amazima nga sigamba nti n'otulo nga tuntwaliriza naye nga ntudde ku kisenge bwe nti nkyesigamye
tugyeko ettaala tugenda kwebaka nga bw'onogamba nti oteekateeka osabe. Engo neeva mu ddiiro nejja nenningiza bwenti nga njiraba nekyuka neddayo. Yajja bweti nejjayo omutwe yonna nenjiraba neddayo. Mba ndi awo nga nempologoma ejja nayo neddayo. Bwe yaddayo ne tusabaawo ne twebaka nga bw'omanyi abalokola. Bwe twebaka otulo tuba tuntwalidde ddala ngenda okuwulira nga waliwo omukazi nga muwanvu najja nanfukamirako. Mwami Muddu omukazi yanfukamirako. Nalwana n'omukazi yanteekako okugulu okwo evviivi eri. Nalwana n'omukazi naye nga nwana kwogera kigambo kimu, linnya lya Yesu. Emimwa ne bagikwatira eno nemmanya nti kati omubiri baguwambye nenga kati kaŋŋende mu mwoyo. Nempita Yesu, musaayi gwa Yesu munda yange, musaayi gwa nga gyenkoma okuyita eri munda gyakoma okunafuwa paka emimwa we lwagita mu linnya lya Yesu. Neŋŋamba kiki kino? Ngenda okuvaawo ssebo nga bannyiza olunyiga. Nensaba ne tusaba twaddamu okwebaka. Ekitanda naddamu no kyegomba. Mukama yeebazibwe. Paka era ennyumba ne tugisumulula, Mukama n'atuyamba, naye abaalimu baatugamba nti mwavuddemu nga muli balamu. Kyekibuuzo kye baatubuuza, mwavuddemu nga muli balamu. Waliwo omusumba wange lwe yagendako mu nsi emu yagenda mu Amerika eyo ne bamusuza mu nnyumba nga ekisenge ky'abagenyi kitunudde n'ennyumba y'aba devil worshippers abasamize nakinku, nga ekisenge eddirisa liteebera ddala ddala mu nnyumba eri. Kati nga tewali muntu gwe basuza omwo n'avaamu nga mulamu. Kati pasito ono okukeberanga abasumba ndowooza bava mu Afrika okumanya nti bafere oba batuufu yabasuzanga omwo. Muzeeyi yatugamba nti yali yeebase ekiro omusajja yennyini akulira essaba eryo n'amujjira. Kyali yali teyeebase mu ruumu mwennyini mwe yajja n'amubuuza okimya ekiwano. Yalwanagana n'omusajja ekiro kiramba. Bagenda okukeera ku makya bamukonkona bamubuuza jangu olye breakfast. Yabagamba sigenda kulya breakfast. Yayingirirawo ekisiibo n'abuuza pasita awo waliwo essabo. N'agamba ye abo ba devil worshippers abo yannyonnyola ebintu bingi nnyo sigenda binnyonnyola. N'agamba nti naye nakususiza mu kisenge kino nga njagala kakasa oli wa Katonda. N'agamba mwakafiira mwaba. Kati kyovala mwabalokoka ebitegetege olokoka tonywera wegendereze ojagwa mitego. Nze ndabyeko ku bantu abeeyita ab'amaanyi ba mwoyo nnyo agenda kasita ekintu kimu kyemmanyi mu authority ya Mukama etambula n'obedience. Ne bw'obanga olina amafuta nga go gawulya gakulukutanga amazzi ga river Nile naye nga toli obedient to your leaders, to your spiritual leaders, bino bye bigenda okubaako. Omuvubuka yagenda okusabira omuwala. Bino byenjogerako si bya Bayibuli, byenjogerako byali wano Mbarara. Byenjogerako abasumba nga batudde lwali lukuŋŋaana, abasumba ne bajja. Abasumba bwe bajja ne wabeerawo eyeeyita omusumba mu bo, ng'era buli kintu kyonna ayitawo, buli kintu kyonna ayitawo. Bwe babuuza ekibuuzo yasooka okyanukula, bwe bagira bwati mangu nnyo bwe bayita abasumba yasooka okuyimirira naye nga tabangako na pasita. Kati abasumba ne bagana naye omuvubuka ono batuuka okukola deliverance, emyoyo gyambala omuwala. Mu kwambala omuwala ono ajja agobe emizimu, agenda omuteekako bw'ati omukono gwagaanirayo.
omukono gwakakanyayirayo gwe gutandika okumuluma sigamba nti no gwamuluma dda awo wennyini omuzimu gwamusooza olusooza lumulo kane luyingira mu mukono sitaani gyali ab'emikwano ate n'amaanyi akolaki ayina naye ekyenjawulo nti ffe amaanyi Yesu ge yatuwa mangi nnyo okusinga aga sitaani naye ekyennaku nti ffe abaana ba Mukama tetumanyi gakozesa lwaki tetuli serious ne Mukama mukyala muddu entuula eyo gy'otudde si ya abalokole Mukama yeebazibwe by the way mwegendereza obubonero ako kabonero ka Luminati kennyini babutuula mu mizikiti babutuula mu ssabo babutuula mu secret societies ezo mwe batuula bwe batuula ffe twalina wano omuvubuka mumujjukira ani Tamale emizimu bwe gyamukwatanga nga kyasooka okukola kugomba magulu nga ne bwe muba musaba mwepanka temusobola mu deliveringa paka nga mumaze ofunyulula amagulu yalwana yagira nga bw'ati amagulu n'akola bw'ati emikono neŋŋamba bakagimu abo musooke mugyeyo amagulu n'olaba abasajja babiri bali ku kugulu kumu kubanga already aba amaze okusayininga in kati n'abaana bamwe babituula and you don't care. You don't know. Kubanga yes sitaani yete yetaga invitation anoonya kabonero. Just kabonero kayagala. Olina point of contact fine. Kyayagala kyokka. Ensi y'omwoyo ate eri quick okusinga bw'olowooza. Teri sironga y'omubiri. Nti singa Mukama agamba nti akutambuza kugenda okuva wano paka mu America tekitwala yadde second. Mu mwoyo. Yatambuza Filipo yali mu kibuga kirala n'amutambuza n'amutwala mu kibuga kirala mu ddakiika buddakiika. Filipo agenda okwesanga ngali mu kitundu kirala mu ddakiika wayi ng'omwoyo wa Mukama yamusitudde bw'atyo n'amugamba genda oyambe omulaawe oli. Omulaawe n'alokoka yali ava eno mu Africa. So njagala bategeeza nti ebintu gyebiri emmotoka baziwonga. Kyova bw'oyingira mu mmotoka sooka osabe mwe abakyalinnya taxi. Bw'otula ku boda sooka osabe yo boda eyinza okuba nga mponge. Accident mwe mwebuuze mwe mulooza accident eveeno nga emmotoka yagiteegese dda. Waliwo n'obubonero Katonda bw'asobola okulaga naye olw'okuba nti toli sensitive mu mwoyo toyawula bya mwoyo na bya mubiri gw'otambula butambuzi. Kalibe edduuka obuduuka ly'ogenda okugulamu engoye Mukama ateeka okuluŋŋamya wa woogenda wa woolaga. Ezimu fashion nga yo baagiwonga nti buli muntu ajambala abaako ekintu kyaleetera abalala either emitawaana oba obwenzi oba okwaka oba okulwala oba okufiisa. Abantu bafa mysteriously emizimu gituga abantu. N'abaweereza nga agenze kuweereza bagenda okulya nga yafiiridde ku mission ng'ekyamusse myoyo. Yesuze mu nnyumba emponge nga tasabye. Amiina. Kati Bayibuli wegamba nti ffe tuli bawonge ba Mukama. Kitegeeza nti buli atukomako aba akomye kwani? Ku Mukama. Katusomeko mu kitabo kya Isaaya essula ya 5 nnyiriro 16. Njagala tukozese obudde butono. Haleluya. Y'ensonga lwaki tuwonga abaana mu kyaki mwene mukitwala nti kya musaago. Ate bambi tokolanga ensobya omukwano n'oleeta omwana okumuwonga nga toleese kiweebwayo kya kuwonga. Offering, dedication offering. Mbadde nsoma ku dedication zonna. Gwokimanyi nti bw'osoma dedication mu ndagaano enkadde ezisinga obungi zogera ku sacrifices. Ezra ne bawaayo endiga 1,000 ente bweziti ne bawonga ennyumba yani ya Mukama. Gundi ne bawaayo Sulemani bwe yali akola dedication yawaayo sadaka. Nawe ne bakugamba endiga yawaayo bweziti nawaayo ente bweziti nawaayo engamira bweziti nawaayo endogoyi bweziti ne babisala bakabona ne balya abantu bonna ne balya. Mukama yeebazibwe. Ekitiibwa kya Mukama ne kiryoka kikola ki? Kirabisibwa. Kati gogamba pastor njagala owonga omwana wange. Omwana kituufu ngenda muwonga naye omukisa oguggalidde.
saddaaka eno kuteeka okubaako saddaaka. Amiina. Ebyo si byakwagala bajjamu ssente. Eyo empisa yannema okugyamu abantu ssente. Naye njagala kubuulira principle ya Mukama egambye etya? Isaaya 5:15 paka ku 16. Kubanga nze ndi Mukama Katonda wo. Asikuza ennyanja amayengo gaayo ne gawuluguma. Kubanga nze ndi Mukama Katonda wo asikuza ennyanja amayengo gaayo ne gawuluguma. Ye Mukama Katonda asikuza ennyanja. Eno ensi mwe tuli eringa nnyanja. Asobola okuwulugumya amayengo g'ennyanja. Amiina. Egyo emitawaana gyonna gye mulaba. Naye olw'okuba nti wabeerawo ababe, tunuulira bwe yanyenyanyenya Misiri. Niyo olw'okuba mwalimu abawongebe abaana ba Isirayiri. Ekyatuukanga mu Misiri yonna, e Goseni abaana ba Isirayiri gye baabeeranga tekyatuukangayo. Amazzi gaafuuka omusaayi, e Goseni tegaafuuka. Falaawo n'agamba mugende mundeetere amazzi e Goseni, baŋŋambye ag'e Goseni go tegaafuuse musaayi. Ne bagenda ne bagaleeta bagenda ogatuusa mu maaso ge nga musaayi. N'avuga n'agenda e Goseni, agenda okukisena bw'ati atandika okunywa, amazzi ne gafuuka omusaayi. Mukama n'alyoka asindika omuzira ne gukuba ente, ne gukuba ki, ne gukuba e Goseni tewaaliyo. Katonda n'aleeta ekizikiza ne kikwata. Bayibuli egamba ekizikiza kyali tangible nga you can feel it. You can feel the darkness. Nga tosobola kulaba muntu akuliraanye yadde okutambula ng'ogamba nti nga ono ogamba nti kampa mante nga tosobola nakuwa manta. Era abantu baasigala mu bifo bimu ne bakaabirira Falaawo ne bamugamba tuyambe ota abaana ba Isirayiri batuggyeko ekikoligo kino. Katonda asobola okusiikula amayengo gonna naye ataasa ababa mutya. Agambye atya? 16. Era ntadde ebigambo byange mu kamwa ko. Era nkubiseeko mu kisiikirize ky'omukono gwange. Ndyoke nsimbe eggulu n'enteekawo emisingi gy'ensi n'eŋŋamba Sayuuni nti ggwe bantu bange. Mukama yeebazibwe. Okitegedde? Katonda akuyite muntu we. Kasita akuyita muntu wo sitaani awanika buki? Buwanisi. Naye Bayibuli egambye bweti ndyoke nkubikako n'omukono gwange. Zabuli 9 olunyiriri olusooka agamba nti oyo atuula mu kifo ekyekyama ekyoyo ali waggulu ennyo y'anaatambuliranga wansi w'ekisiikirize eky'omuyinza w'ebintu byonna. Era bw'anaamala okutambulirayo olwokubiri ne lugamba nti anaayogeranga ku Mukama nti ge maanyi gange, kye kigo kyange era kye kiddukiro kyange. Katonda wange gwe neesiga. Lwaki mwesiga? Kubanga anambikangako ebiwawaatiro bye. Lwaki babiyita biwawaatiro? Kubanga Katonda bw'ayimirira, Bayibuli egamba entebe eggulu y'entebe ye, ate wansi ebire y'enfufu y'ebigere bye. Kati ayisaamu ebigere ssebo ne bijja eno. Kati ebyo ebire bye mulaba enfufu ebe mukubyeko. Oyo ye Mukama. Ssebo amanyi okutuulako oba ku biiki oba tuddekawo mu kaseera kakawungeezi anywa kacaayi nassa ebigere. Kati bw'agolola bw'ati omukono gwe, ensi yonna yonna ebeera wansi wa mukono gwe. Kabeera nga kaboolo, bw'onooteeka kaboolo wansi bw'oti. Era agiwaniridde bw'ati n'omukono gwe. Agambye ngenda kukugololerako. Kati ayogedde naawe ng'omuntu omu. Ngenda agamba nti I'm the Lord your God who 16 agamba I have put my words in your mouth. Nti ntadde ebigambo byange mu kamwako. Kati yenjawulo abantu abasinga obungi tetulina kigambo kya Katonda. Ebigambo bye tulina si bya Katonda. Ebigambo bye tulina by'abantu. Ebigambo bye tulina twogera ebigambo ebitasaana. Ebigambo bye tulina Katonda si yabituwa. Tulina ebigambo by'abasenga abaffe, tulina ebigambo by'abajjajjaffe, tulina ebigambo by'abakitaffe. Olunaku lwajjo nabadde ngatta abagole. Ne ŋŋamba abazadde b'omwana omuwala
mujjemwe mugenda okukwata emikono gyammwe ku mulenzi ono mwana ono talina bulwadde bwe bayita buko mujjemwe muteekeko emikono mumusabire maama yabadde mulokole taata nga mu Misiri taata nga si mulokole nembagamba mujje nembanyonnyola lwaki ekyo kibaawo bwe kityo musajja najja musajja wattu nokankana maama najja nasooka ateeka omukono ku kibegabega yagenza okola atakankana nasitula omutwe omukono n'aguteeka ku mutwe n'agamba ne taata naawe teekako okiwulira ate taata baali bayawukana ne maama bazze ku mbaga n'amugamba teekako naye musajja muganda ddala ebaga kati wano tuli wa Mukama tetuli Buganda tuli mu maaso ga Mukama obuko tebulinawe butandikira embagamba bano baana era osobola obatuzanga abaana bireme muddawo okufukamirira batamani bw'oba oli mwana kyekyo mufukamiriza otandika okugwira nawenna bannanga omuko ogudde mugundi onootuula mu pupu okumpita omwana onnimba bulimbi olyoka onsuutesuute ompanike waggulu otuuke gwe omukazi omukulu otandika okunfukamirira ng'ate ompita mutabani gw'olaba kijja bw'okwata kalikyuleta n'obalabala olaba nga bigatta kyova olaba bayibuli egambe bwemunaamanya amazima gagenda bafuula ab'eddembe Mukama atujja mu bikoligo ebyo byonna ebyobuzaaliranwa n'obuwangwa ebisibya abantu n'amagezi gaabwe singa obuwangwa n'egundi byali bikulaakulanya bannange abantu bawano baali kulaakulanye nnyo naye buli kiseera bayimba Buganda ku ntiko bayimba simanyi Banyankole kweterana n'ebirala simanyi basoga nseete byonna naye era tebina gye bibalaza ogenda okulaba ng'era obwavu bali bubi paka lwe tunaddayo eri Mukama ne tuvunnama maaso ge ne tukwata ebigambo bye agambye nti ntadde ebigambo byange mu kamwako bemala obiteekamu ne mala I have covered you with the shadow of my hand nkubiseeko ekisikirize ky'omukono gwange nti bw'atambula bw'oti olw'okuba ali waggulu nnyo gw'ate oli wansi ye agola bugolozi kisiikirize tiyetagana kuteekako bw'ati mukono nedda agola bugolozi kisiikirize gwe n'otambulira wansi w'ekisiikirize ekyo bw'otambulira wansi w'ekisiikirize ekyo n'olyoka owangula abaana ba Isirayiri yabagololera ekisiikirize ky'omukono gwe ne bayita mu nnyanja bwe bati nga bayita ku ttaka ekkalu Abamisiri bwe bajja n'ajjawo omukono yajjawo obujja mukono bw'ati mbu n'abatunuulira yatunulira butunulizi magaali n'agatunuulira ne galyoka geerippa namuziga ne zeekwata ennyanja n'eryoka ekomawo n'ebasaanikira bonna okitegedde ekyo njagala kulaga amaanyi ga dedication agambye nti that I may plant the heavens nsobole okusimba eggulu bw'ayogera ku heavens ayogera ku authority ayogera ku buyinza Eriya bwe yatambulirangamu Eriya yayimirira n'agamba okumala emyaka 3 ng'ekigambo kyange bwe kiri enkuba tegenda kutonnya eggulu ne linyweza be kubanga yali atambulira wansi w'obwengulu obuggule ng'atambulira wansi w'eggulu ab'amasaza tebasobola kufuga Erisa ab'amasaza tebasobola kufuga Eriya abalangira b'ebitundu tebasobola kumuwangula Yokaana tebamuwangula tebasobola kumuwangula era Yokaana okutemebwako omutwe kyali kya bunnabbi Yokaana ajjanga Eriya Eriya adduka mu mikono gy'omukazi gwe bayita Yezeberi bwadduka emisinde Eriya yali alina okuyimirira asanyewo omukazi Yezeberi kubanga kwe kwali okuyitibwa kwe Eriya n'adduka ng'amaze okutta bannabbi 850 omukazi omu bw'ati n'amuddusa emisinde bwe yadduka n'asaba essaala ey'okufa naganze Mukama nzitontwale Mukama n'amugamba fine ngenda kutwala kwata amafuta nfukira ku Kazayeri onfukire ku Yeeku onfukire ne ku Erisa bw'omala otambule ogende naye nga Mukama ateeseteese ntamaliriza mission alina okudda kumaliza mission naye olw'okuba nti yatya omukazi bw'atadiringa naye era yagenda omuggyako omutwe era Yokaana bw'akomawo waneeno ng'amaliriza mission ye bulungi nnyo omukazi gwe bayita Herodian mukazi wa kabaka
atali mulungi nga Nooli bwe yali mukazi wa kabaka Akabu n'asaba omutwe gwani gwa Yokaana era ne bagutemako. Baali balina okugutemako. Weewaawo si yenfa Erisa gye yali alina okufa, manya Yokaana gye yali alina okufa naye yagifa kubanga yali addusa okusooka. Kitegeeza ki ebisoomooza tebabidduka. We don't run away from challenges, but we stand against challenges. We confront them with the word of God. God has empowered us with weapons of war. And dedication is one of the weapons that can enable you to maneuver and overcome in this evil world. Mukama yebazibwe. So that I may plan the heavens. Asobola okuwa obuyinza n'amaanyi abasajja ba Pawulo ba Petero batambulyanga wansi w'obwengula obuggule be bantu ab'omulembe gwaffe nga batambulya wansi w'obwengula obuggule waggulu w'ab'amasaza waggulu w'ab'obuyinza ng'ekigambo kya Katonda kye kiri mu mimwa gyabwe kye kiri mu kamwa kaabwe si bigambo by'abantu si bigambo bya buwangwa na buzaaliranwa no si ntiisa ya bintu ebitategerekeka. Omuntu batandika okujjuza entiisa olw'obulombolombo olw'obuwangwa nawe notandika okukankanirira olw'akantu akatono obutono. You have to nullify them and glorify God. But others are nullifying God and glorify those evil things. Ogenda okulaba era n'eddiini yakajja ebibiki naffe twalina bakatonda baffe mama walina bakatonda bamwe baalagawa. Where did they go? Oyo Katonda asobola okusenguka gwengoba n'agenda mwagaza ki? Katonda omunafu oyo gw'onoonya obunoonya gw'okolera akatebe nga talina watula owange yatereera dda ayina entebe ye eyogerwako. Entebe za lubaale mmwe muzikola. Jjajja n'agikola n'egaana okugwa. Taata n'agikola n'egaana okugwa. Senga ne bakuŋŋaana bonna n'egaana okugwa. N'alyoka abalumya envunza ensekere n'abagaana okusenya n'abagaana okunaaba. Olina omusanga ng'alina ekkoli ku ttereeya nga mmeka yali mweru afuuse muddugavu lwa butanaaba. Kiki lubaale annuma. Kiki anti munaye baagaana otereeza ebyekika ebyo bitaterera mu biteeka eri actually mubikwate mu byokye mu biteeka eri bwe biba bigaanyi. Ekintu kyonna bwe kigaana okutereera ne we bantebe mu nnyumba nga mugizizisa amabuloka n'egaana gijjeeyo gikiteeke ebweru mugikumeko omuliro olaba we munaddamu okugizizika. Mukama atuwadde amaanyi n'obuyinza. Omuntu wa kitiibwa nnyo okusinga omuzimu okusinga balubaale. Balubaale tetukyabawa kitiibwa banyiivu nnyo oba banyiige mbwe emisambwa minyiivu ginyiigirawa. Baagigamba kubeera ku nsi jajjayo nga kikolimo baagikolimira era giteekeddwa genda mu geyeena. Musimayirira ekkubo lya musambwa giraga nze njagala ompite oŋŋambe nti wano waliwo ekkubo ly'omusambwa nzije nguguumiike okumala ennaku ngubuuze ekkubo gye lyagujja era guba gulagawo. Era oli wajjanga n'agamba nti owaliwo ekkubo ly'omusambwa gwe tokaayana naye mugamba omanyi eyo puloti jinguze nze nja kudiiringa nagwo. Seetaaga nakugamba bugambi nti musambo gwe toddamu kuyita wano seetaaga kubanga teguyina kowe guyina kuyita. Edda mwawuliranga musimanyi omusamba ogundi gwavanga ku lusozi ne gukirira simanyi ne gugenda okunywa amazzi ne gumala ne gwambuka kati mukyabiwulira nga gikyagenda. Amakanisa ago gabayita obukanisa bwe bayita obukanisa abooluganda bulina Katonda abikkudde obwongo bw'abantu abalisabira mu makanisa ago n'amaanyi ne bategeera nti bo b'amaanyi okusinga emisambwa bakitiibwa okusinga emizimu bamuwendo mungi nnyo okusinga balubaale. Kati ab'edigrading abatamanyi muwendo gwabwe be bavunamira emizimu n'ofukamirira emizimu n'ofukamirira emisambwa. Olina agenda ku malaalo teriyo yadde omwoyo gwa jjajjawo tegulimu mu malaalo ogwo. Olunaku lwe mwamuziika omwoyo gwe gwali gumaze okutwalibwa gye gulina okulaga. Gino emyoyo egijja egyo gyefaananyiriza bwefaananyiriza era Mukama akuwadde obuyinza okugigoba n'okulwana nagyo. Mukama yeebazibwe. Agambye nti no I lay the foundations on the earth nti nteeka emisingi ku nsi. Kati abantu abasinga obungi twateekebwa ku misingi emifu. Kati Mukama ateekawo emisingi emijja.
nozaala omwana ng'ekyamazima toleese ku malagala ga lumonde, tosiize mumbwa ku lubuto, tomenye na bino simanyi mumenya n'omukka n'ebirala n'obusa bw'ente, ebyo byonna tomenye nabyo, n'ozaala bulungi omwana wo. N'omala okumuzaala n'otamunaaza na kyogero. Waliwo gwe mpulidde mbadde teromuwuliriza nga yogera ebigambo eby'amagezi, naye leero mushatinze dawuni bw'agambye mugende munaabe ku byogero mubirimu omukisa bannange. Mukisa nabakyogo guli mu kyogero. Mukisa nabakyogo oguli mu kyogero. Wano tulaba bana abachina nga balina omukisa. Abazungu nga balina omukisa. Bana ababyogero ki? Nabo balina ebyabwe biki? Mwe byammwe babitegedde. Mulina ebyogera, mulina ebisepiki bye muteekamu eddagala ly'emiti. Ne mugamba mubigenda bawa omukisa. Ekyo bakiyita worship. Kuba kusinza, eyo nsinza kika kya nsinza kiri awo. Bakugamba omwana bw'otamunaaza kyogero agenda kulwala ennoga. Kale mwe abalokole mugirabo ki? N'ekiyamba olususu lw'omwana nga bakubuzaabuza. Olugira nga bagamba naye gwe tewanaaba kyogero. Ddayo bakunaaza ekyogo. Ate kati nina ennoga. Obunzijjako mbalabe. Kyobulaba twetaaga okubeera abagezigezi okumanya nti tebamala gakutwala bbira mupango. Oteekeddwa okubeera nga gwe naawe kennyini nnyo osigazaamuko ku bwongo bwo. Ffe wano baatukuza batugamba tobuuza. Ewa Yesu akugamba nti mumbuuze, ne Mukama yennyini agamba mu Isaya 45 agamba mumbuuze ebigambo ebikwatagana n'ebyabatabani bange n'ebyemirimu gyange mundagire. Mukama bw'agamba lubaale tomubuuza, tomalaga mubuuza baaba. Yali kulya oluyi oba kibooko. Bakuba anko wange mu ssabo nga mpulira. Omusajja omukulu gwe nali nti yali mukambwe ng'akuba kibooko, ku luno gwe bakuba kibooko. N'alyoka atema emiranga bajjajja nze ow'entinda bajjajja pwa nga bakuba wowe bajjajja ye nze ow'entinda ye yali alowooza ali ku mikwano gye abeeyisa bajjajja alowooza bajjajja. Giri mizimu nawe gikwatibwa obujja. Bajjajja nze ow'entinda kye baamukola. Yatema emiranga era tuba tuvaayo wetu muzeeyi yajja amusekerera. Muzeeyi wange yali musajja mujerezi yamusekerera. Ow'entinda nga kibooko enyooka nakaze we mpulidde nga bakukuba nenzira mu kasonda. Baamutinkuula kibooko ssebo. Simanyi. Mukama yeebazibwe. Tugenda kusaba. Nabagambye nti abantu abamu balowooza ebintu bimala gabaawo, tebimala gabaawo. Ebintu byonna bibaawo olw'ekigendererwa. Kati this time tugenda kuwonga obulamu bwaffe maaso ga Mukama. Ngenda kubawonga kubanga mu kuwongebwa wabaawo ow'obuyinza yaweebwa obuyinza okukola ekyo. Ffe bakabona twaweebwa obuyinza okukikola. Mukama yeebazibwe. Ngenda kikolako olwaleero. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo osobola okuba ng'otambulira mu bulamu obujja. Osobola okuba ng'otambulira amagenda go nga galongooka. Osobola okuba ng'oggulirawo emikisa. Emikisa tegiva mu kwalula balongo. Emikisa tegiva mu kulima malaalo. Emikisa tegiva mu kunaaba byogero. Omukisa guva mu kutya Katonda, okussaamu Katonda ekitiibwa n'okussaamu abazadde b'ekitiibwa. We wava omuki? Omukisa. Kuwa abazadde bo kitiibwa n'okuwa abazadde bo ab'omwoyo n'ab'omubiri ekitiibwa n'okuwa Katonda ekiki? Ekitiibwa. Era buli muntu yenna atawa Katonda kitiibwa baafa bato. Abaafanga bakulu baafa babonaabona. Tutegeraganye. Kati bakubuzaabuza. Omukisa omulala guva mu kati omukisa guno gwe guggulawo enzigi emirimu egyo gy'okola. Ng'oyinza okuba ng'okola akalimu katono naye nga ssente ze kakusasula zisinga omuntu akola ekirimu ekinene. Nga tobbye, tonyigiriza bulamu bwa muntu, tokumpanyiza naye nga otambulidde mu mazima gennyini aga Katonda. Ng'okoze ebyo Katonda byakola ki byayagala. Kati leero ngenda kulangirira ku bulamu bwo. Ebyo bikubeeko. Nzije bye baakulambirizaako. Oluusi wali okyali muto nga tomanyi. Abamu muyina emize gye mukola tomanyi lwaki ogukola. Oyogera bw'olumemba. Kumbe ekyo ke kabonero kwe bakulabira nti ddala oliweeyo.
oyogera okanulakanulamu amasabala, oyogera ozibirizamu ng'omubbi, nga ke kabonero ke babateerawo ak'obuwonge. Mukama yeebazibwe. Abala kutunulanga bakumi ba banka, basikaali ba banka. Bw'otunula ozibya obudde nga bukyali ssaawa 6 n'obuzibya olw'entunulayo, naye nga ekyo ke kabonero. Ffe omanyi tuba bakambwe ennyo, omanyi ffe tetusaagibwako, tetusekaaseka, leka totubuzaabuza mizimu gye gikutawaanya, genda bagigobe. Amiina. Ebintu byonna abooluganda biva mu dedication. So nkugambye nti nno Mukama yengeri yokka gy'asobola oterezaamu amagenda go, n'osobola okubeera ow'amaanyi ate era ow'omukisa. Nabagamba nti Katonda nga n'akuwa omukisa asooka kuyimusa n'akuteeka waggulu. Bw'amala okuteeka waggulu n'alyoka aleeta omukisa. Asooka kuyimusa. Kyova olaba n'okusoma kwaffe era omuntu asooka kuba kutikkirwa. Ogenda okuba director wa kitongole gundi, ogenda okulaba ye council wa company gundi, ogenda okuwulira naye yamala kuyimusibwa, bamutikkira diguri, ogenda okulaba omala okutikkira diguri n'afuna omulimu. Yena tambuze yagenda okusaba omulimu nga avuga kagaali, akomawo nga bamuwadde emmotoka, akomawo nga bamuwadde ennyumba, sente nga asevinga nga akola business endala, kaga musajja mugagga. Amiina. So tugenda kusaba b'emikwano, business tugenda kuzisabira, abaana tugenda kubawonga mu maaso ga Mukama baddayo ku ssomero, oba babadde muki, oba luba tuluyite luwummula, babadde nga bali mu nsi endala, kati bagenda ate mu level endala. Ne mu masomero gye tubatwala, abasinze ebifaananyi n'abasinze emizimu bo batandise dde okusala endiga. Babikola kiro ssaawa 6 oba 9 ogw'ekiro, ne banywa omusaayi, ne beetoloza omusaayi mu bibiina byonna, bwe bamala wayitayo wiiki nga balyoka bagunaazaako. Ogumu tebagunaaza. Mukama yeebazibwe. Omusajja gwe bayita Tempula, sitya kubyogera kubanga bino mwabimanya byonna. Tempula ow'eryato lino eryakola ki? Kino ekyato ekyatta abantu wano. Juzi baali batulambuza, twali noono nga batulambuza ku biici ye. Ku biici ye baakolayo ki elephant. Ne bajjanga n'omusaayi, tebamanyi gye baagujjanga nga guli mu cupa. Ne bwogenda, pozi kati nga bwe mbyogedde nga banaabijjayo. Ne bwogendayo eccupa gye ziri eza wayini, nenga mulimu musaayi gw'abantu. Buli lwe baagendanga ku biici eyo, baayinanga emikolo, omwana yatugamba. Nagamba baayinanga emikolo gye bazza okukola wano. Era bajjanga n'eccupa y'omusaayi nga bagikwata nga bagiteeka, bo baatuulanga wano. Abo abagaggagagga abo n'abamu abo be muwulira nga batuula bulungi nnyo nnyo, labadde eri ku mazzi bawuga, bali ku gundi banywa, bo batuula waneeno ku kyoto kyabwe, balina ensonga zaabwe. Kati gwolaba bisajja bigaggagagga, omanyi go ne mukwano gwange, gwe omuntu gw'oli naye ayina ebyoto kwatuula, nga gwe kennyini asobola okutwalayo nga saddaaka, kubanga ne saddaaka ssebo gye bawaayo bamala kulaba nga yamukisa. Bamala sitanta sobola kukkiriza kabuzi kalema kukatwalayo. Bwe bakulaba boti ng'oliko omukisa bagamba eno saddaaka ntuufu, kati nga bakusaddaaka gwe emikisa gyo nga batwala. Era kwolera baali bagenze kukola saddaaka. Katonda yennyini ye yaleeta judgment eri omusajja oyo. Okumanya yalekola judgment, waliwo ekizimbe kye yali azimba ku biici eyo kyali kinene nnyo. Nga kinene, omwana yagamba neewuunya nga baakamuziika ennaku ezi 3. Tornado yajja. Eyo embuyaga gye bayita ey'akazimu yava ku nnyanja bweti, nejja neekwata amabaati ge baali baakateekako gonna, neegakwata neegazingazinga, n'ekizimbe kyonna n'ekizingazinga bweti. Nga ekyo mbadde nkimanyi mu Amerika. Ne ku Victoria mbadde nkimanyiiko nti esitula amazzi negakola empagi. Wali ogirabyeko? N'ogira empagi ya kire, amazzi ne gamala eddakiika nga 2 nga gakoze empagi nga gava wansi paka kubire waggulu, ng'egayodde buyozi bwoti, nga bw'obanga osobola okuyimirirawo n'otunulawo, kubanga tosobola kuyimirirawo naawe ekusena. Yajja n'esena ekizimbe kyonna ekinene bwaguuga,
n'ekiyolayola n'ekisuula nakatwasanga nagaa kyekizimbe mukiraba embuyaga yajja n'ekimenya mu ngeri gye twewuunya naga tewaali nkuba tewaali ki ekire kyakwata mu bukwasi katono embuyaga nejja yasimbaawo nejja nga yeeyiringula bweti nejja ekikwata n'ekisitula amabaati gye baagakasuka tetumanyi nayo no yatugamba baagasanga mu kibira nga Mukama akoze judgment. Hallelujah. Mukama yebazibwe. Kati yimuka ku magulu go. Yimuka ku magulu go. Bwe bakuwonga mu mikono gya Mukama yabakulinako buyinza. Olwo lwofuuka emmunye y'eriiso lyo. Nga bw'otamala gakkiriza muntu kujja kusonga olugalo mu liiso lyo sebo n'omuleka. Oga waayi. Nze ndi muwombefu nnyo. Omuntu kankole kyonna kyakola ki? Osobola oteekawo ettama ne bakuba oluyi. Naye tosobola teekawo liiso lyo. Kye kimu ku bintu by'osinga okuprotectinga. Hallelujah. Kama tumwebaza. Wanika emikono gyo mu bbanga. Waayo obulamu bwo ogambe nti Mukama zize mu maaso go nenenya. Wenenye ebibi byonna by'obadde okolera mu Mukama. Gwe kennyini naawe obadde olina ebintu by'okolera mu Mukama. Olina ebintu by'obadde otambuliramu nga otaaganaaga. Weekkiriranya